kankati gana amagezi ngenda gawa gowe na achano onyomulimu gowe na anonya a perfect relationship wegendereza nga nnyo manyi nako zino edda mulabe wo yabeera ngo yeka kuli kuluya ku mulirwano oba oyo gomuli naye ku kitundu kyekimu oba ku kyalo kyekimu naye ennaku zino byakyukamu nti mulabe wo asobola okubeera mu nsi ey'enjawulo mulabe wo asobola okubeera mu kitundu ekyenjawulo ng'oli jinja mulabe wo ali kabaale kijja kitya nti tuyina kye tuyita social media essimu eyo ya bwereere data wo gw'omwegulira naye weegenderezanga nnyo buli kintu ky'opositinga ku mutimbagano ogugwo social media accounts status nabasimanyi Facebook gamba your story Instagram oba erina ki I don't know naye weegenderezanga nnyo lwaki osobola okupositinga ekintu leero for example on Facebook and someone somewhere is following you abavubuka balina omuntu okuteeka screenshots for example akwegombye toli likinga liking them back ninga buli kimu akuba screenshot kukyoteekayo you never know who your next employer might be and how far they might go scrutinizing you kubakati kampuni zimu zirina omuze nti balina abantu abatuulaawo kubeera nga baverify batunula mu social media z'abantu bwe bagenda okuwa emirimu oyinza oba postinga akafaananyi ng'okyali ku campus ngaoli omuntu yateeka screenshot ngaoli omuntu tugambe tewabijja nayo bikyaliyo ne bajja nga babikebera nekikufiiriza tulebawo abantu bangi interview enkya ku whatsapp status enateekayo akafaananyi ng'akola ebintu by'ekisiru ne bamunalufaayingirawo biringa ebyo byolabanga ebyolusaago nti biri mu bazungu neyejjukira gye tukoppa ebintu ebisinga bireeta wano ne whatsapp teyali yaffe ya wano ya weegendereza nga nyo postinga kubanga tomanya baawo oba omusajja gw'ogenda osiima enkya wantondo kyenkana ki weegendereza nyo kubanga tomanya mukyala gw'ogenda kufuna nkya ewaabo bali serious kyenkana ki ng'ebilavu tomunyumiza I want a serious man kati bakodomi bagenda browsinga balaba waliko obwerere ku beach olina obuwalawalawala mwekomberera you understand tomanya kikisobola kufiiriza woyo mutuuse n'omuntu oyo naki ekivuddeyo some people can't take such nonsense agenda kutunuulira mubaddeko we mutuuse atunula agafaananyi gw'oposita agamba is this how bad you were then you understand nga tasobola kitiikinga gw'omukira baga kiri light omwakikola nga mu having a fun bo baby I was having fun go still have your fun some people are serious oyinza kitula sawa zino nyinza okwetaaga muntu ng'oyo naye katonda muzibu simu mwatonda katonda asobola okukukwasa mu future omuntu bwatyo n'ogenda omwagala ne weewayo obulamu bwo bwonna n'otuuka akaseera n'akugamba mu butuufu nno bintu byebakola nga biri too much naye akafaananyi aka kawapositinga sinakindi kikyaliwo yakakuba n'akapositinga naka kati nze abaana abange bagenda batunulira ennyaabwe nga bwatyo yali ng'ali bwereere you can't rub that picture away anymore you don't know how many people have it nze leba bantu bangi relationship nga ziweddewo nti omukyala apostinze akafaananyi ng'ali halfway olwokuba mumita yabadde waka mumbira was my free leisure time nintola akafaananyi yes you've taken your picture why publicize it it means you advertising yourself that's being cheap bana yetu igenderezenga nnyo kiba kirungi n'oyigira ku nsobi y'omuntu omulala kubanga tosobola kubeerawo obudde bumala kuyigira kuzizoweka kuzimalayo zonna ensobi oziyigireko nga ggwe n'olwekyo wadde obulamu tokutwala serious katonda yasinga amagezi yamanyi kigenda okukubeererawo enkya mu maaso weegenderezanga nyo by'opositinga kiyinza obutaba political kiyinza obutaba social kiyinza obutaba economical naye weegenderezanga nnyo gwe naawe mu bulamu bwe kiyinza okukutuusa tulabe bangi in different aspects of life webatuuseeko with those things you understand naye nze nkutunulizamu gwe nga gwe you may never know your next employer how serious they might be gwe mulimu gwo dreaming ogufunye bagenza okukeberako bakugambe facebook yeeno mu 2008 ntu wa postinga another company might fight us understand people might start ruining your reputation to fight us n'olwekyo tetugenda kuwa mulimu lwansonga bacompetitors baffe bayinza okukolesa image yo mubeera munyumba namawulire aba tvtvm tvm evaayo naye okwata omukozi wagundi omunene okemulwenzaako buli kasasiro gwe yali akoze nemukuba wansi
oina mufirwa TV ro kwa reputation yakala jitasa ne mugoba etasa chitibwa chayo muchitegera nolocho tomanya nchayo wegenda kuba tomanya no musaji yandigambe chalo no malde mulaba ngendi yakala mitu nunji agenda kula bakutabukida bakuwalana batalizo kujjo bulikamu eh bana itwe gendeleze nganyo bintu bya masanyu bya kusanyuka buli kimu kiba kicho nenja waliyo kukula waliyo kukadiwa waliyo kubera responsible mu society tuve miyaka jine jituli mbeja bini mwenda na asatu waliyo ngeno tuka nga society kugamba mbotofu gundi okuze tukutuwa lange chukula bilako baku wade chifomu society ifana nyebivayo understand tochisuja na nchisubira tubira binyo mu bantu tochikiriza kutuukako lekubula mbubu beirao nekatanda wajoku kwa nachi okuyambira